ba Kabaka ebalina tebyali bya mulembe. Oyinza okugamba bisasirimu kubanga byonna balina emmundu 6 emmundu mukaaga automatic rifles ne submachine guns mukaaga ezisigadde zaali mmundu za bulijjo. Noolwekyo maaso eyo tujja kulaba obumalivu bw'abasajja bano abaalwana olutalo olwasukka mu ssaawa 8 nga bayumbiddwa abasajja abali 10 nga bano bali 10 n'ebyo byonna bye njogeddeko. Wabula ki ekyawa enkizo ku basajja ba Kabaka abasirikale bano abazira baffe? Abasajja b'obote bwe baalumba baasinga nnyo okumala obudde mu kwonoona ebintu ebyali mu lubiri n'okwokya ebizimbe byonna. Era wano Kabaka Mutesa II atugamba nti ndowooza baali balowooza bakkiririza mu ndowooza yaabwe nti olubiri lwali lujjuddemu ebyokulwanyisa bingi n'ebyobugagga kubanga mu ndowooza yaabwe baamanyanga buli Kabaka w'abeera waliwo ebyobugagga bingi. Obuddo obwo bwe baamalanga banoonya ebyobugagga kyawa abasirikale ba Kabaka okwetereeza obulungi basobole okukuuma Kabaka. Abasirikale bano abaayingira era special forces era baakolamu ensobi mu kulumba olubiri mu kutandika anti bwe bayita ku geeti ya Kaalaala baayokya ennyumba ezaaliwo. Bwe bookya ennyumba zino obudde bwali bukyali bwakiro enzikiza ekyakutte omuliro ogwo ate ne gubaloopa ne gubalaga eri abasirikale ba Kabaka era awo baafa bangi. So ekyo ne kiyamba nti bali beetegeka era ne babattamu bangi. Wabula emiryango olubiri lwalina emiryango ena esatu gyonna gyali gimaze okulumbirwa Kaalaala, Ssaabagabo, Ssaabagabo ne bazukusa Kabaka ne Wankaaki. Ekitundu ekyali kisigadde nga si kirumbe era Kabaka gye yaddukira n'abasajja be yali geeti ya Nnaalongo. Abalumbi bano baamala obudde bungi era ne bagenda kutweko b'enkadde. Kabaka agamba nti kirabika baali bamanyi nti wano bwe nasulanga ennyo era nayagalangawo nnyo. Noolwekyo era ekyo kyandaga nti mu butuufu baali baagala nze kyekyali kisinze okubaleeta. Eky'omukisa omubi ebyokulwanyisa baalina bitono ngamba aba bakuuma Kabaka era nga balina kwerwanako. Kabaka tugamba nti mu lw'ensonga eyo nadumira abasajja bange tuleme kukola kawunta ataaka wabula tumale ebiseera bingi nga twekuuma tulabe nga tusobola okukwatirizaako. Era Kabaka agamba nti nali ndowooza nti bwe tunaalwana ennyo ne tuteekawo okusinziira okw'amaanyi osanga abasajja banaalekera awo ne baddayo gye baali bavudde. Wabula kino si bwe kyali era ne kitandika okutweraliikiriza. Wano nno wonna mu kulwana nga Kabaka bali kumpi n'ekiraalo ky'ente okumpi ne Kalitunsi nga webeekukumye ng'era we basiisiizira. Essaawa bwe zaali zigenda mu maaso nga zituuse ne ku ssaawa 6 ogw'emisana tugambye baalumba okuva ku ssaawa 11 n'ekitundu nga zimaze okwera 6 ogw'emisana n'amanya nti kati bano si baakulekera awo n'atandika okulowooza engeri gy'anaava mu lubiri. Eky'omukisa omulungi ku ssaawa ezo namutika w'enkuba we yava tewali yamanya. Enkuba yatonya nnyingi nnyo ndowoozanga esinga n'etonye ku makya olwaleero wano era okulwana ne kusiriikiriramu okumala ebbanga lya ssaawa ng'emu. Kabaka n'agamba nti abasinga baali balowooza nti awo we naddukira okuva mu lubiri naye nali nkyalimu nga tumaliridde okulwana paka akawungeezi nsobole okutuuka okudduka ekiro nga tewali atulaba. Naye olw'okuba ebyokulwanyisa byali bitandise otuggwako twatandika okweraliikirira ne tusala amagezi gonna tutandika okulaba bwe tugenda.